Mwebale kwe kumira kumukuto kwa yagana lifestyle. Nzese gawa mwurishidi. Ebitu use kubantu mkwano munda ngevye uunisa. Omuntu asalawo n'agamba kambere n'omuntu atwagalane ne bazala n'abaana. Naye ate weewuunya omuntu gwe weesiga n'osalawo okubeera naye obulamu bwe obusigalidde okubeera nga akuyiye. Kati kino eno we nkyogeredde nga James Kayongo ono omuvubuka abadde akyali muto kubanga atemera mu gy'obukulu 30 ageze maaso n'okubeera nga yeetuga ku muti gwa ffene. Enjega eno ebaddewo saidi zaayo ekyabasire mu disitulikiti y'e Nakasongola. Kati ono agamba nti omusumba aludde ebbanga ng'aganza mukyalawe era nga beesa empiki ekintu ky'abadde amaze ebbanga ng'asirikidde. Omukyala nti ng'ava ewaka n'agenda mu kkanisa okusaba kyokka waakomawo n'amufuluutira ekiro kiramba ng'alaga akooye nnyo naye ng'obuuza ekibala kimukooyeza nga tekiriiwo. Sigamba nti yakedde kukola ng'akeera ku kkanisa. Kati ono yabitegeera n'agezaako okubeera ng'omukyala munnanga atula naye boogera amugamba omuze gw'okola si mulungi. Kikomye lekerawo n'okugenda mu kkanisa eyo. Ono teyeekomako yasigala akola omuze gwe gumu era okukkakkana ng'omusajja alaba omukwano gumusinziza amaanyi n'agamba okugabana afazaaliko nva mu bulamu bw'ensi eno. Kati nno omwogezi wa poliisi mu bitundu by'eyo amanyikiddwa nga Sam Twine Mazima ageze maaso n'okuba ng'ategeeza nti bakyanoonyereza ekyaviiriddeko omugenzi okubeera nga ava mu bulamu bw'ensi eno. Ono nno n'abatuuze basobodde okubeera nga bamulaba ng'alengejja ku ttabi ery'omuti gwa ffene era bagamba nti bagenda kwongera okunoonyereza. Kati nno mu mbeera bw'etyo nze nyongera okutegeeza abantu omukwano guleme kubaziba maaso. Omuntu wabanga akoze ebintu by'otayagala osobola okwekakkanya wekka n'omanya oba obigumiikiriza namusigala nga muli mwenna oba si ekyo n'okwatamu ebyanguwa n'osobola okubanga otambuza obulamu. Bantu bangi nnyo baawukana kuba kati n'amawulire agafulumye mwagalabye Adayana Kamuntu ono nga muwala wa pulezidenti w'eggwanga lino yeyoleka kuta Museveni yasobodde okubeera nga adivosinga n'omwami we gwe badde baakabana naye emyaka 18. Ono n'amannya yamaze dda okugejjako. Gwali eyo ng'ogambo wange simuta olwane baneeno ababadde mu ssente era abazirina asobola okugamba omuntu ono kamulekewo era ntambuza obulamu bwange. Kati mu mbeera bw'etyo gwali eyo yongera kunywera omanye nti nno obulamu n'oyo gw'olina bw'aba akusobezza siwe bukoma busobola okweyongerayo n'okola ebirala. Nze Ssegawa Murishidi.